Nyenga stone ne yantusibwako. Yali mpange. Sigamanti yali yadala anti obaba government yantusako bino. So nze mauli okwagala otereze ekintu kino because nga NUP yali na byensubiza okumpa. Yeta sobola tukiriza. Kubamba de mudwa mbade jemba denga ndi mukusafaringa nga mtambere yo kunyigirizibwa. Government era manga esobodo okunsanga okunja je yanjije. Nemberirawo nentwala mudwaliro bali kimye bade chikola. So sawo nembade nzo kwagala kutangaze ensi negwanga limanye tino sometimes ole bintu ebiberawo munsi amunaweza anti byadana ngate bibyo byakupanga bwachi mwesi kwa Eric nga nyonyolo olukolwa lukibwa soka tulugunyizibwa oluvanyuma alabikire ku maulire nga ali ku kitebe ky'ekibiina kya National Unity Platform gyebuvuddeko ngono okutotola bino byonna abadde ku kitebe kya ministry ebyokwerinda esangibwa embuya nga abadde awerekeddwako muganda we gwagamba nti abadde addako okutulugunyizibwa mu mwezi ogwokuna omwaka guno yabadde agenda okuddako okutokyalinyibwa mwezi gwokuna omwaka guno gwennyini. Nze gomula bawa neno twapanga ekintu kino edi kitwali naye nibamuwamba nga amisinze nenga nabale naye kuyiba kuwamba we katobe na muntu yende goga genda okolera fu tujokola ki okujja kati Eric mumanyi de mumbere nga tuli mushina che chimu era natusaze okula NUP nafe tutuse kubulamu ena fe tubere munsi ya fe kula ki yegeza nafe tuli bulungi ene miliyoni ata anago igatuvide ke mbiranyi na jimula baganda bangi niyo ni ameka atana. Mwesi gwalikaba mukubana kibiina kya National Unity Platform bano kode yabatambulira ku lusegeru lwa Robert Kyagulanyi balumiriza okumusenda senda ne bamuyingiza mu diru eno. Yantukira bamuyita Kingizali. Kingizali abera ku gadi ya kibanda. Akolanga bodyguard wa Bobby Wine. Nandukira mu kintu kyonna ngawe kindi zikandu ngakola bwe nego tofayo togenda uli ya pain yona. Eric alikubya yanukude bwabuzi doba waliwo bajukira kuba mutulugunya. Tosa mayantu bayegundi obayegundi. Ebuza abaza nso abategera. Nero digo gobwero chimanyi kiba kiri program digo chimanyi kintu kye kidako. Nero tumaye bagenda ku pick ngabe bani. Signing ati osigninge wanene. Just obyo tubyogera nga bona gamba nti ababi kugamba because elebera group. Wa chimanyi of course ono kwakola kinono yadako. Obo chimanyi chitufu no wabako ajize bwati. Rude mashauri ni mbanya mbama nchigena tu kilira. Na gama antine ngerijeba kutusa hako buvune mpao chosobola kuulira. Luansonga waliwe mpiso zibasoko kukukuba. Nibasobola kukula bulichimunga to ulira. Niba kukua tanga. Uba kukua tabaine biso iba kukuba. Nuba ngatosa uli ya peini yona yona yona. Niba kukula iba kukoze. Niba kutochali yona niba kusula jiba kusude. Vama lo kusula niba kujani niba flat. Niba government ya kusude. Niba kutuala mbuali yona. Niba kukua treatment. Vichibi yona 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 mbade mpulirwa kuva bansubizo kumpa milioni 5 ne bayite apa ya ne mitwali akakade saka funa mu NUP ebyadala bino byenjogera so manya kujja propaganda yabada atambulanga baleta abantu simanyo na inato cha ina byatusidwako. Omwogezi wa maji brigade ya Felix Kraiji akatiriza nti abantu bangi batulugunyizibwa bannabyabufuzi bayisewe ebyabwe nga bwe bavumaganya government. The Congolese woman originally tortured by again CMI and yeah. And the people, then I paraded for you the people she chose. And I remember I warned you that there is a scheme going on for purposes of tarnishing the image of government. We had not yet picked exactly what they do. Now you have heard for yourselves. Because that woman was never picked by us at all. But she had torture marks. Kuraija awezenga wibagendo kujeo na agomo buto. Okulaba angabatu kakuntobo ya bino byo na. There's another big fish. I'm about to get on the bottom. And once I do, I will expose him as well. Teji government ya kubulia ya security biyagenda kula maso. Jei. Gweoliche. Tugenda kutuka kuntobo ya chintu chino. Eriyo ne mputa. Imputo jimani? Aha. Simukene. So chisela cha imputo bochinatuka. Tujja kujanja nayo. Mumbere eno tugezezzaako kunoonyako ku mwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform Joel Rusenyonyo okubaako kyayanukula ku byogeddwa Eric Mwesigwa wabula kaweefube wafaagudde butaka. Shafik Alfadi, Deuta TV Amasukuru. Tukolesa WhatsApp calls. Webo kitegeera. Tuna gamba ate simanyo recording.
government is a good government, but only the Zaka is to call a sub calls. What I saw to take care of it to planning, that's it.